Yes, ku mulundi guli twasembayo nga tubalaze video yaffe butya bwe tubagamba nti kyewuunyisa ate nga bya ddala twali tusima ebinnya byaffe bwe tugenda okusimba ebimuli byaffe. Ngira kati bola mu video yaffe eno tumaze okusimba ebimuli byaffe then tulowooza ku ky'okuzzaako butya bwe tugiyo byuta y'ekifo nga bwe kifaanana. Kati nga bw'oli mukulaba mu video eno, oli mukulaba mu background yaffe era nga bwe twakunyola mu video eri esembayo nti tulinayo amayinja agasigiddwa langi ennungi, tulaba road cabs zaffe, tulaba pavers, tulaba n'ebimuli ebisimbiddwa kati saa zino nga biri mu position yabyo ennungi era nga bulaba ekifaananyi bwe kifaanana. So obutakoma ku ekyo, tugeza okulabika nga twewaayo okulabika nga tubaweereza. Gwe wenna nibadde atwetaaga, tusanye ku namba zaffe ez'essimu zino wammanga 0759592559 oba 0776767053. Bye bye.